Mutima buterevu ku mukutu vike exclusive. Thank you so much mikwano kubera ngate mutwe kumirako ne mugamba nti buli kuti muli na updates. Tuli aku Freedom City mu Mukivulu kya mwana mulenzi Chris Evans. Olunaku olwaleero omu gwe yayimbira oluyimba abantu ne batuuka n'okulowooza nti oluyimba lulwo lwe bayita Zaake. Nina Honorable Mulamba, Honorable Francis Zaake era kababuuzeeko tutambule butunyumyemuko Honorable balamusaako nnyo bannange abalabi baffe ate era n'abawagizi baffe ate era n'omukwano gwe tumutulaga ogwo bannaye tusiima mwebale nnyo okwagala pulezidenti waffe mwebale nnyo okunjagala naye ng'ekisinga obukulu mwebale nnyo okwebeereramu ate kugambe nti oluyimba tebalukubira nze ojjawa ate twasooka ne tubuzaabuzibwa wano nawali sooka otubulira oluyimba lwali lwani nandibadde wano wendi gwe Kristo owulidde agamba atya wano agalizaake wabale kunteekamu so munnange oluyimba olwo yensonga lwaki ndi wano era nga mwebaza okunnyimbako n'agamba nti Zaake eŋŋumi Zaake ate okimanyizi eŋŋumi zinvugiddeko nnyo so kati mu mbeera eyo yensonga lwaki tuzze wano ate bambi n'atuwagira mu mukolo gwaffe n'atubeerawo ku bwereere so omuntu akubeererawo nawe oba olina okumubeererako naye ekisinga obukulu okuleetako mukyala wange awuta abavubuka bangi nnyo bali eyo balina okubeera inspired nti tetulina kukaddiya bakyala baffe bw'oba ozzeeko wano kana bw'oli munnamawulire omukyala tomwerabirangayo tokaddiya mukyalo omutwalako bino ebintu babyagala betulabanga abakyala be basinga mu kikulo kino ngwira nene kamera ngwira nene laptop n'omukyala kankusabula okitegeere kankubire ddala saagala olaaja neti nga nkubye nnyo abavubuka kyokka tutwaleko bakyala baffe awo tutuleme kubakaddiya kintu kikulu nnyo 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 stress nyingi nnyo Museveni atukubye stress so tulina okuteekako ebiseera byaffe eby'eddembe ne twesanyusaamuko nga bwe tusonda amaanyi tugamu tulabe nga tuddamu okulwanira eggwanga lyaffe mu buto n'okugyayo n'ag'omu buto okulaba nga twenunula so kyekisinga obukulu ekyo naye nga okwesanyusa kya bulijjo tulina okwesanyusaamuko kuba ennaku gye tuyitamu nnyingi nnyo obwavu bungi embeera mbi nnyo abantu bano tebajja lwakuba nti ekonomi ennungi olinako okunvuga sipiidi kansooke mbakuliseeyo mu hanemuunu tuvudde hanemuunu yatambudde bulungi nnyo era kati nkomyewo twe twasooka okulaba ku status za Honorable nga yeesaza ekinu naye ng'anyumye bitya okitegera ate na wano nkyali mu hanemuunu era ndi mu kinu kansooke mbuuze ku mukyala Honorable Mama Bridget kulamusiza kale sebo abatulaba bambuulizeeko Jessica banange mbalamusizaako nnyo abatulaba twonyirira Honorable akuleeta ne mu bintu bino banewe balesima ndabirira nnyo hanemuunu kasikini ke kakyaliko oba newe binaabaka hanemuunu tukyagirimu nnyo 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 webale kulabiriramu kale bambi Chris Evans kiki luyimba ki lwasinga okukolera naddala nga lwabaagalana oludedicating eri Honorable akayimba ka Chris Evans kensinga okwagala bakayita Zaake Zaake osobola tuwaamu kolayini ng'ogiyimbira Honorable wangi osobola tuwaamu layini ng'ogiyimbira Honorable banange siri muyimbi naye nkagala nnyo Honorable yakwata juzi munda oyagala flatinge Honorable ebyo bye wayiga mu studio ne Nisenri wakola oluyimba nga sikulabye muninde emityana mu extra concert ya Chris Evans ngenda kuluyimba mbadde ndabye Chris Nisenri ku stage nendowooza nti oluyimba lwaffe mateeka bagamba the next biggest artist Honorable Francis Zaake abadde ampita ne mugamba kwata mu leero mbadde saalidde menva olwaleero Honorable okuyimbako kwa bukwakulizo mami Honorable lwaki wategedde ajja mu show n'otamuwa ku menvu agonze ku bulaga atuweemu wakiri akapera bane Honorable si muyimbi yakusuddeko akayimba yakayimbira nze wallahi kano
Honorable, ebigambo ebimu mu luyimba olwo wayimba ne Nisenri. Gwe wali obyagala Nisenri n'abituuza mu track oba bwonna bwongo bwa Nisenri the writer? Omanyi songwriter naye yawandiikanga ebintu nga nze biva ku mutima era tunyumyamu olumala okunyumya bye tunyumizaako byennyininyini bye twateeka mu luyimba ate nange nnyini tulaka n'engituulamu okitegeera wadde manyi ogenda kuwaka nankugaye gwe yayimba kolansi